Atamatuko PROJOURN Media ye omukulu Bobi Wine yafukira ddala kilooto kyantiisa eri munne Bebe cool ate mu mbeera eyo kyaddaki Bebe cool yavuddeyo nakola post ku social media ngagezaako okulanga ekivulu kye ekibeerayo 26 omwezi ogwa December wali ekiwatule Bebe cool yavuddeyo n'agamba nti tondeka ekiwatule tonkanga kanga era na gamba nti muyimbi ki gwe mwagala tuteeke ku listi oba anaayimbira abantu era bannayuganda ne bagamba nti ono Bebe cool katumuteerewo ekyekango omwana n'avaayo n'agamba nti fe ne watuleetera Bobi Wine gwe ne bw'otajja oba otukoledde omukulu Bebe cool yavudde mu mbeera mu bukambwe obw'ekitalo nabanga ate mwato ayogera ebigambo ebikambwe n'agamba nti enekiwatule ate mwatu tetuleetayo ate bayimbi oba sireetayo batontomi yaleetayo bayimbi bokka so si batontomi naye nga ekyanakyo kyamuweteddemu ekkoona ne kimugamba nti gwe ne wootayimba naye ng'otuleetedde Bobi Wine ekyo kyokka kiba kijja kutumala PROJOURN Media twakomye okuba nga tubaweereza updates zonna ezeetooloola mu maaso mu ggwanga lino erya Uganda. Temwerabira okusharinga, okusubscribinga ate n'okulikinga.